Zegwango manyi president wabanga alimu kuwa speech na dala kununa kulibamulaiza. Eyo speech jeba sinzira koba egeza ko kuba nti we kifananye bishibigeno kuba nti bikolewa mu kisanja kyonna kina bakizeeko. Nkogero ka president wegwanga lino aina ensonga nyingi zano kuddeyo nga zinokozaayo ngolaba ensonga azogeza nyike azogeza naku ayogeranga alumirira ensi ye. Musonga ezo mwe mwabadde n'okuba nti yekokodde bakyerupe yabiyingiza mu nsonga eza Africa. N'agamba nti bakyerupe beyingiza nnyo mu nsonga za Africa ne bagala okutegeerera system ate abafirika gye beezimbidde. Naye kokola bakyerupe okujjanga kuno ne bagala ate okutandika okusomesa abafirika ku nsonga zaabwe ze beezimbidde. Naawe ekyokulabirako n'agamba kiri ng'omuntu okuba nti olina amakaago wasiza mukyala wo zadde abaana bo oli n'ava eri n'ajja nga ayagala okutegeerera waawe olina okuteeka entebe gy'oba otuula. Kino kitegeeza ki? Kyakulabirako kyabadde mu speech ya president kunsonga eyo nyinyini buli munnayuganda atandika okwekkiririza buli muddugavu oli nzize njogera ebintu ebyo nga mumbuusa amaaso nakugamba ndi wanjawulo nkulidde mu kibatu kya Katonda ntudde ku mukono ogwadde ogwa Yesu Kristo omwana wa Katonda negawe otanfunako omukisa nfunako ekikolimo omanyi waki ndi wanjawulo nzize njogera ebintu bino nakugamba nti wano ne bwogera mu nsi z'abakyerupe n'ogamba nti njagala abantu abaddugavu bonna beba doctor beba profession beba ki n'obakwata oba buli muntu alina skin white n'omuganda atadde mu Africa bagwane ddalu bafa nti bakonka ne bafa Africa, buli muntu alina skin white vamo ye mwogera nti black America mbo simanyi wiki no there is no tori black America oli mu Africa mutambule mu demo nsi mutambule mu demo Africa kye kiseera n'okukola center ya Africa mukuliriza nnyo n'okuliriza dola dola n'efuka dola ensi yaffe president mukwogera kwa nawe yogere n'agamba nti baali baagala okugenda okuyamba president Gaddafi mu Libya n'agamba nti ekibadde abasajja kibatukubisa bo buli ekibaawo kyekyo kyenze mbagamba nti balina 52 states buli akakona kweno bayimukiramu akakwata kweno bayimukiramu ekituganyi wano ffe era nneebaza nnyo bapurezidenti abasobodde okuyimuka okujja nneebaza nnyo pulezidenti wa Sudan nneebaza pulezidenti wa Kenya n'abasobodde okujja n'abe basindise abasobodde okutukiikirira kubeerawo nti kyekiseera okulaba Africa tuyimiridde luddawa nga Africa tugenda luddawa kuba baatuteeka mu buwambe nakugamba bano abasajja baatuwamba tebakyalwana ntalo zino nga zemulaba nti okedde ku makya olwana nkuba ebikonde mukyalo basiba mbooko ekampala basiba ki sente ekampala basiba sente tebikyali ebyo balwanisa bwongo ajja n'akwata mu nkonomi y'eggwanga n'agamba kati mu nkonomi mbanyigirizza ntya baatukolera sirabase tusibidde mu buddu bw'endowooza ne bayingira mu inkono ne bagamba tugende nga bainvesta tukwate zi banka ogenda okola wano nga kampuni ezisinga obungi zonna zabikagamerega masimu kabibere biki nga fete tuyinaako naye nga nyonyi ebeerawo ng'etokota kutikka sente kuzituwala teziswana mu ggwanga kitegeeza ffe tukoze ensi zaabwe ffe tugagawaza ensi zaabwe banks zinyigiriza bannansi tebalina bifo bye balimu tuzze tubyogera ebigambo bino bannange baganda bange tuzze twogera ebigambo bino kyekiseera munnansi wonna w'oli okwewumbawumba n'okwekwatakwata n'okuyimukira awamu nabagamba musome akatabo kano Reason has the world master peace ono omusajja tewandika katabo kukafunamu bwe weetegeeza speech ya president akatabo kano yonna yonna kumpi yadetambulira mu katabo kano yonna olw'ensonga nti bo bana basajja bakenkufu bagaggawadde bamanyi gye bayiseemu kati wabakuwadde ku magezi gano nga yagala osome soko nsomere ku page 11 yako soko osomewo wanagamba nti God gave Africa everything apart from reason and gave west only reason the only difference between Africa and the west is reason nti Katonda yakwata buli kimu nakiwa Africa okujjako okulowooza n'akwata abazungu n'abawo okulowooza enjawulo wakati w'abafirika n'abazungu kulowooza fetuyina buli kimu nakugamba nti enjawulo y'omugagga n'omwavu kufumiintiriza fena tuli bagagga naye enjawulo y'omugagga n'omwavu kufumiintiriza nakugamba nti okufumiintiriza nsonga ya bwongo ate endowooza nsonga yankiza nnyo mu lugendo lw'okuwangula oba okulemererwa buli kintu ky'okola omaze kirowoozaako abantu amu twesibidde mu buddu bw'endowooza ng'ogamba nti abafirika tetusobola kukola ddagala liwonya covid uganda tetusobola kukola ddagala liwonya kino ne bw'olaba ekintu kitabo nga kiriko made in uganda ogamba aa mpa made in igundi mpa made in biki mpa made in whatever naye buy Uganda build Uganda buy Africa build Africa Uganda first Africa second kyekiseera ffenna nga abafirika okulaba nga
tuwe kwa atira wa mwa kweja mwuduwe ndo uzasa jamu batu nyika. Abasa jamu batu sibe njegerenga za abongo. Batu dunotalo lwa abongo. Na kugamba abana bali ya makerelenze mbe unya mwebafuka mwa musoma kufunachi. Musoma kufuna magezi katinze katonda antonda nina magezi alhamdulillah. Nchebali za katonda. Mwa musoma kufuna magezi. Chechi nitu wala kusamere. Ngataka magezi ngalina. Kuwanguka. Okubanguka. Okubanguka mu magezi goli. No sibe miaka na miaka nsome simanyi fioza kisisimanyi biology physics simanyi bichi. Wano mwasomanga gundi ono ani? Mwasomanga bichi? Canadian prezi. Canadian. Bia bakugasachi. Era bia kuyambira wa. Nakugamba wena ni soma kataoka President Museveni yali yali entale. Mm. Bwe bali mu debate batani ku debatinga ku Europe. Na wani kwa mukono. Na bagamba seven songa lwachi tu debatinga ku Europe nga tuli mu Africa. Lwachi tu debatinga bia Africa. Kati mwemuga nyo mtu some 70 ya Afrika. Batu some 70 ya taimanyi titulibi tuka na mu. Titulibi labako. Tumabi gira tuya mbirawe gira tuka sachi. Nasa nyalazo mvubu kubongo na abe ilaho. Ebi nitubi osomi olibitu abadi. Olibitu kakodi. Chechisera wa Nancy. Okula mangatwe jamu buduwe ndoza. Elanja kwebaza omusa ya Pastor Bujingo. Pastor Bujingo ni mchala we Teddy bako ze somero. Baso mesabana ni wabatikira. Nwe wakoma mo pitu. Baku somesa. Ne bakwa certificate ngosa nokwe simba kuba president. Yes, esawe na tuli ku. Ngati bagobera syllabus zine za bulijjo. Seze za bulijjo zabatu kwaleza kutusira mu buddu bwendo woza. Osoma ebintu bene bakutikira ne bagana mu ministry ne ministry yakikiriza ne kisaninga ko. Che kisaba banase omanyiti tulina abantu abageze nnyenyo. Obaddo kimanyiti kayira yakole moto ka made in Uganda wa pitu. Kayira yakole moto ka made in Uganda wa pitu. Neba mkube nkokola, bamkube nkokola, singa tusoba nokuwe kolea wane motoka. Na yito kubanga bintu wenawe, wate geza bintu wenawe, wenawe na basajia wakosa. Wanono gamba Afrika, sigarenga Afrika, newe kutula kutu sigatu liba gagatutia. E bintu wenawe nawe wakosa kwa ibele simu jio kutemu ngalo. Babija wano, babija mu Uganda, babija Congo, babija Ruda, babija wano, babija Kenya. Kwata Uganda, wano waduga ndikatichi, atechichi. Tusobola kwe kolea madagala gasobola kutuonya. Tusobola. Neba na wazi na batu bakubanga chechiche na gama. Ntio msaji ya gama kabeleka uo. Chibatu singa kwa chimba kwa taka uafi. Neba mtu wala. Neba mjaka kakuta. Neba kakula mwe daga. Neba kakula mwe chichi. Neba parking obu. Siga tene wadda. Neba kukuza. Ngane chilisa wa chijieko. Abana mbamu biyalo chiba njizo wa sango mwana. Kaputo wekati. Nga mwola muta lwala ne wasu wa monsiri. Ntia chijanjala. Chia chilike chikuta. Nga po chivamu nimiro. Fenamu wana mpamulila kumutia mwumisamanyo na masanda na aga kumba. Sibi nebya febya free. Mburi chindu katona chia tekela tekela Uganda na kugama kuna walea tekateka Uganda. Dwelu suku edeni. Afrika ukaluwensi yona. Dwelu suku edeni katona ya tonda anga ya gana mwiali ya umuli dela katona ya umuli dagwana. Chovola tuli ya de ya deko. Netufu nyobuzi wabasa jabo roku banti tebato ndegwa na mokisa. Bacherupe. Bacherupe. Basa lawa kujo kutu ingira mbongo balu wana utalo luwa mbongo. Bafunila watu nasifuiza. Yensonga hacho sango mwana somyo wa dokita wano. Nomuga no kubela wa nomuga jangu kutuwa. Nze nyagalo kutegeza labila ku Jennifer Musisi. Jennifer Musisi wa yavayo nateleza chivuga Kampala manjiga. Era kosa na obumu na experience. Bamu ungezo mwudi gwensi mbira bamu bani mamu utuwala. Chave muta pufumintiza butedo uoza ako. Kubanga zo sente zigenda kugasa. Nga insiyo ntabangufu. Almost the best ne ulagawa ne ulagawa ne ulagawa. Almost the best. Soko tufuka singe kunsi ya fe. Nebuli mtu kwa tulina wano. Nebuli kwa kumateno ganti. Abafu mbode dagada COVID. Baba liwaliba dugavu. Neba mara balangi. Toso akuda muku bala bako. Baba nona neba tuwala. Wache nyo njizija nizima nina mubanga. Osangu mwana doctor professor. Mwana mangare ya simu na toilet. Mna Uganda akoza hati ando mfili kwa kutuali zwa mwombe. Okwa kiliriza mchi nitu chikuru. Noku mancho ya gara. Nizena bagamba ne kiliriza mchi. Nizena wache ni mwambuzi wa president. Wa P7. Yes. Katiko chikurume. Kubanga bansabe papa ne bagenda ku masomo gye nasomera nga nakoma mu P7. Omukubeza baganti yoyo gwenja gala. Mwaba manyi. Yes. Ne bakola buli kimu, state ne kola buli kimu, government ne kola buli kimu, naye nga nno kubefuna appointment eta nane njifuna. Kati mulimu kigwe sikoze. Abasoma njagala mbuli abasoma bameka abansingo kola okola okola mulimu gwe nkola. Kwa wana soa no kuito mtu watule wana ina degrees ni ngatasa kuogera nga wani. Nga wani mogo kula nti lato mtu gerekeka. Mundo uoza yendo. Wabu tubuza bichibi wa wabu lato kuyogera. Kati ya gara mpapu la mbigame ya tempa bula gwe. Kusonge zimu baba na Uganda tobo kweka zaaji. Kusonge zimu baba na Uganda wampako kumunimu. Anti kati ya we walivu obuzibu. Alafu na njizibu wako mbwa udera mtu kilide. Fetu ino obuzibu. Nja kuwa kati kwa wenvayo na njogera cho. Nempapu la kugwe wanokuseti. Nencho gari watu mbuga na achuulira. Bwa kugoba. Ngogama tifuru figa ya ngobeza. Ogena fuka mwrabe wange. Sonza nina kumuru mbuga ne mbuga mpala antini no munange. Omwana wabela kuseti. Abela watu ne watu.
naye mu mutereze bwo ugamba anti president nayo gende nayo yagala nti ogere mu bwatu nti omwana wabera mu kamera akola bwatu ne bwatu ne bwati bako wana chubaluwa todamu kulinya kuchizimbe to yagala kuogera ku byogamba president anti zinso anti nze kunyonyode acho okweka bya chingo obo wabula ugambe siku wese mpabula gwe sabanno nda kuwabula mpabula nsonga za nani mukulembeze zigenda maso mugwanga anti zwera zanga na mukulembeze buli ziba zizo zibaza gwanga kubobo ogenda kuwabula president ogwanga wanondi kugwanga dama egwanga nali ndabali request oyogerera gwanga njogerera gwanga to ulira che njogera batotegera oyino bulemu kubongo muvubuka gwe nse government mwasoma kufuna magezi na muli basiru yesonga lwachi nze katoneba za magezi katonda ge yampa mamusoma kufuna magezi atenze ni magezi kati chechi twala kusomera muino bulemu kubongo kati gwe wano giant songa nozogera bulunji era buli omunaga baye wacho yagala manya benjogane present nawe gendo mugambe bibiyo ensonge ezimwezi kwata kuba na Uganda kubobo muwabula kubya gwanga muwabula kubya gwanga kuba libe nguzi kuba chikubachi kubachi kubafumbekede mugwanga ebirumabya tebirumaba banansi mbimuga mane mugamu zai kati wano banyigiza watnewe bati omusoro munji gwandize ne gwano one watnewe bati zezobeda zetwa uje nae gukore dagala we newe liti gukore chi abanansi banaga na gusaswa nae gukore chi gulese oyagala mve buche mu kyenjoge na enchi mugambo nkubi ya masasi ninobula mu ninana abana mvako nawo batya mbatya obula mbotu amule mbwa kusomoza abantu abasinga te batuagala mbife betulimu katalawa muvane munoko shotinga kulugoye lwa fulu figali yale Yes, so much in the Wamani. Was a summer ziguan. What you want? I'm a million of some. Why one of you think it a Kuruguay was full figure? Muguanga Damakuanta Bakumukoro. Why okay, a Kuruguay was full figure? Why would they know get a sent as Uruguay? I told you, I have done. I won't find no more is all good when they sent a maker. Watch your what was around the center maker. Tolang and the one Jawuro. Why? Kuanga Guambos is a watch on Boza. Zengasnaku was a little one maker. A school in Uruguay city where it is. Owulira neno ovayo nomanya ne bei yalwo omanyiwe mbera nomukulembeze gwanga nabagamba ekigambo kimu nti nafuna omukisa mbera nomukulembeze gwanga waliwo ekisa kyetubeera mu nga ne taata wange taata na mwana as my father yes nobera wembera ne president we gwanga kati bwe tuba tunyumya naye wande nali nyumya naye ne muganda naye muzeyi wakoloto kuwangula egwanga no wakoloto kwate gwanga yanga mwana wange katonda mwesugwa na ye omuto ogulike bibala gwe bakubenko nyogo bagoba agulina ataina mupira tebali amugoba ate omuti ogutaina bibala tewali agutunulira nolwe kya bakogerako gwolike bibala kata jo kyebali za katonda aomba nyumya nayinga tata wange kata ne mane nzira nayinga omukulembeze ne mubuuza bibuuza byange ne mubuuza ne mwebaza okwate gwanga ne mubuuza nina ebintu byemba njagala okumanya kale nebaza katonda tete katonda natusembereza abantu tulina abantu katonda batusembereza bofuna chance nomutuukako nomubuuza nimo mwakola muta mukoza muta ofuna sente okugagala wamwe bantu bana wakatenga ba miss chigundu abo ofuna mukisa nomutuukako noyogerako naye sometime oba one day kuba tebalabika tebafunika bakirumira abo basajja tebafunika naye basajja bakoze sente talina mu government talina kitongole kyakola minister sana nava nakola ensena ga kanjizimbire kisawe njijiwe bali nyume yako mbyafa ya tuli muyogera ko ensina weli chuka tuli yogera nti Amsterdam Amsterdam kubanga bisawe tubale tubira ba mu bazungu mu Trafford tulaba Old Trafford tulaba yani carpet zituze gombozi tukako tugenda bira tubira ba wanokati wafe sajja bitumiza no lwacho twe buli muntu tabanga oyina tafali oteka kunsiyo kati nzai kunsiya ngende mukuteka ko tafali eririwa dino lye nini oli wadembe kunja jinganga oyagala mwa bakwi ba plan tamanyi oli mukuteka ko tafali ndi mukuteka ko tafali na ye oli wadembe me I don't care nkugambye nti omuti ogulike bibala omukomezo gwanga chingamba bili omago nonyeza nkonyo ne kugamba nti bible yogera Nti katonda setu labo gwe bonyoma katonda yansitu alhamdulillah nchebaliza Allah e baba fa bafe yansitu ate yanonda obo yagala bato yagala yenze gola ba ku TV yo mukogera kwa president gwange era zem nayo gera ku chikonsonga yo kula bikanti tutunda ebyamaguzi byaffe omulanga gukuba nyo kukuba nti tukwata kye bayita commercialized agriculture kukwata ebyobulimi ne tuva mu kulima nga tulimira lubuto obanga tulima kufuna lubuto kufuna byakulya wabula ne tulima nga tunonya sente nabula nayo gera naga mali tobuzibu no ebugendo okuva kwe kuba nti akatali
kuba singa buli omwali mafo commercial purposes obango olima kufuna sente ani agenda okugula ebyamaguzi bino awo yakubidde omulanga nagamba nti Africa twetaaga okuvaayo ne tutuula ne tuteesa ku butayo tugenda okugabanyamu ebyamaguzi byaffe obanga Congo tayina sukali tujiwe sukali webanga fete tuina mbao Congo etuwe mbao webanga Kenya tayina mafuta tujiwa mafuta otubanga fete tuina byennyanja Kenya etuwe byennyanja ne nagamba nti obuziwe buva nti bebakulembeze ba Africa abamu n'abafirika abamu okutwalize wamu nga kiki kyogeddeko abeetiririra nga gwogenda mu dduuka ekifo ky'okugula tray y'amagi gy'olabye gye baleese oyagala kali akalipakta kaliko made in India ekifo ky'okugula essaawa gy'omanyi nti bagikolera wali ku industrial area emukono gondi oyagala kugula ssaawa evudde simagi olabye Ronald ayambadde gye olabye gonda wajyaina mu filimu mchala Jennifer oloza tukoze tutya okugula ebyaffe okwagazisa ebyaffe kubanga ekireetera kino nga tona wa kuyingira ekireetera kino gwe mutindo faba Afrika tukola ebintu nga tumalaga nga obugenda okugula essimu oyinza okugula essimu n'ogamba kale kangule munaye eriko made in Uganda n'ogigula n'egwako just ekigweki n'etaddamu kuwulira okay njaga okutegeeza eggwanga nti kyekiseera era ye time kyatukoza bulungi nnyo abakulembeza abasinga babadde batiitirira okwogera ku basajja abo bakyerupe ne bannansi bennyini batya okwogera ku bakyerupe bajja kunyima visa wololo si, nze I don't care oba sifuluma oba nfulumye omu is the best sina kyenjagala yo kinajjukirwa nti waliwo omwana yavaayo wanatandika okukola engoye ate kinajjukirwa nina ensonga lwaki mbagamba nti abasajja bano akatabo kano njagala abantu bakasome bannayuganda bonna kano Reason has the world masterpiece. Buli munnayuganda wonna onya akatabo ka Amis Kigundu ataka ina nkubira njaka kwa kugulira kali matundiro wonna okagule njaka kugulira okasona dala yanga generation abavubuka musoma katabuka no mumanye Africa oba Uganda china jukirwa nti tuzze tuogera ebintu bino nti abasajja bayingira mu economy yegwanga naye singa tufuna passwords ezijja abasajja mu economy yegwanga bana abasajja ba Miss Kigundu bakirumira abagaganga sina bakole banks one ezuola bannansi esente nga temuli interest ya amaanyi ezuola bannansi sente nga basobola okukola nga baleete ebintu nti nze ndese kasooli mpa sente nalima ebijanjalo byange ngenda ku ssogolero lya amu kuba amu yazimbye ekizimbe wali azimbye Ntebe Road azimbye Ssengejjero yes agriculture ki twagala Amis Kigundu kyetusaba ebyo byonna ebintu ebyetolola nze nabagambye ekigambo kimu speech ya President Museveni yonna yabadde etoya katabo kano weyogedde bwatyo nenda baku Amis Kigundu weyogera ku economy ya Africa nagamba nti before colonialism the African societies were trading through barter trade where the mode of currency of exchange were goods for goods there existed trade and it was transformational as the some societies these later upgraded to currencies maybe later the stage would have traded our oils gold diamond and which nagamba than forceful takeover nagamba nti abafrika twandi edda abafrika twali tusubulangana nenga tusubulangana nga nkuwa omugati nomba sukali nenkuwa emmere nomba amazzi nziza nkibagamba singa twasigala tugenda n'ogwo tugenda n'ogwo mutendo twandi tuse ku level nga tuguza abazungu ebyaffe nabo ne batuguze ebyabwe nga nibo okujja kutunyigiriza yensonga lwaki nkugamba essaawa zino nti kyekiseera munnansi wenna w'oli nakugamba Uganda first Africa second kyekisaawa obute yesaawa tuvemu okwetiririra yesaawa okwata ekonomi yeggwanga edde mu mikono gy'abannansi yesaawa okwata banks zeggwanga ekonomi yeggwanga kwetoleda edde mu mikono gy'abannansi tusaba gavumenti etuyambe eize bakwata abavuka bano nga ba Amis Kigundu abasajja nga bakirumira bakole banks ezinawola bannansi sente nga temuli interest nene olulimi olutegeera lumwogera tusobole okutambuza okukola ebintu ebigendera ku mitindo olwajja kwewola essente atandika ofulumya amasaawa abantu abagezi we bali bano bangi nnyo ne mu Africa mwe bali bangi naye obuzibu n'obufumbekedde mu ffe beeragwire okujja okutunyingiza nga bayita mu bwongo nga bayita mu ekonomi y'eggwanga ate ne kkooti z'eggwanga ne zigana okuvaayo okuyimiya n'eggwanga era tujja kubira pulezidenti w'eggwanga omulanga nti ekkooti ziganye okuvaayo okuyimirira obumu ne bannansi ng'ogenda mu kkooti n'owawabira ne bagaana okusala amazima nga naye nabo bagalaba olw'emigati gye babavuubiika oba balina emigabo gye bagula mu banka z'abagwira oba bakolagana bagwira tetumanyi naye okusinziira ku speech ya pulezidenti gye yawadde
yesawa munansi obana mufirika wonna woli okolera wamu okwatira wamu okudda ku musingi gwa bajjaja fego baliko kubanga bajjaja baffe besubuza nga mu nsubuza ya magoba nga jjaja waga matwali mensujju nnyingi mumwina amatoke nze kande tensujju mumpe ku matoke owulira ne bakuwa amatoke era bakola nga obukala banda mu miti naye okusinziza ensibo gye yali emabega ebbanga nobwe tutambudde kubanga mu kutambula okwo bali bakoze ne sente esente bali batandisokola we sente which is ensimbi ennaku zina barasta zebateeka mu vi waliwo ensimbi bakola sente sente ngetandisogula kitegeeza kapasita gye tuliko kati era singa twayimukadda singa tuyibagagga nnyo naye nakugambye nti bano abasajja n'okukola obukozi essimu oba ekitaala bakikola Africa buke bazikozesa kiva mu Africa n'olwekyo gwe munansi wonna w'oli kyekiseera okumanya value y'ensi yo kyekiseera okumanya obulungi bwa Africa ne value ya Africa okutwaliza wamu tukolere wamu tutwale eggwanga laffe maaso okusinga okufugibwa tugendeko mu banks tugende mu ekonomi y'eggwanga mutekemu bannansi mutekemu abafirika basisa Afrika basigalenga Afrika nga batulanga bali mu ekonomi y'eggwanga Basomesebwe. Nesse mateka we gwanga ayogera mukawe namba 28 nti buli munansa nafuna ngo bwenkanya mukotize gwanga neba nabasa nsonga ya koti yongeta busa anti je chechisera okusibobanga oli ngo oli mu na mateka okusinza ku speech ya president Museveni ya kulesewa katugenda ko mukumula mu katondo nyo tugenda bat ko maone mbozi tuchagenda dala tuli mukuba maso kukogera ko mukulembeze gwanga mu speech ya wadenga alize boluna ku rwabadde yabadde wali kololonga alize kale kiriza tubenga tumula mu katondo nyo sigala ngo chali nafe figure out echagenda dala maso tovao tukoma ho evwebale nyo kubanti ochali ku STV program figure out echagenda dala maso